gwanga la Sudani nokutuka katuula binonga emonde chagenda maso kongero kubomboja erango kunanagana kuno bulirucha kugenda maso kongero koyongera wakati wa mwana majego bayita cheno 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 ofata Burhani nemune awuliza go bayita cheno Ahamdan Dagalo abalwanagana munda mugwanga la Sudan mulucha abantu abulijo awuliza Museni ya Sudani bongero kuduka ugenda kubuda mamusende lezitalizim awuliza wakati mukongero kwonyo bulamu bwabwe olobu sambatu kubwa manyo bucha agenda maso huliyo monafe olunako valero ilanga mwanga gali kulukalo Afrika gatu seno kutando sange mbele li mugwanga la Sudani ya ndivamu olutalo mwanda mugwanga ilo oluma ibanga sivo uo nechiva kugenda maso kongero kula mange bitu binji mbiongero kula mangadala monafe biongero kono nebwa amu Sudani ilanga ensi eziranyi government gwanga la Sudani ovense eziranyi Sudani zita andiso kutia ilaziga matobu unjibu haba antawaduko kufa mwanda mugwanga genda monsezo mwanzo kuvako na dalobu zubwe njini erebyo kwenda kunsezi ambita andiso kunyeze mwa ilomo endo gwaba antawa abaduko kufa mugwanga la Sudani ya uliriza mbadukide auliriza munda mugwanga eriyitibwa erya Mchad n'abamu ne badukira munda mugwanga la Ethiopia iranga Ethiopia okuva olunaku olwali eyongedde okunyweza ebyokwerinda okuziyiza naddala muwendo gw'abantu abawerako obuddoko okuva mu Sudan okuyingira mu nsi eri eyitibwa Ethiopia amunafu olunaku olwaliro emundu esinza kutomokera awuliriza mu kibuga Khartoum ekikulu eky'eggwanga lino ne mu kibuga ekiddako kye bayita Omdurman wasinga okuba okusikomu gw'okwamaanyi adala mu kitundu kino kyennyini era nti buli ludda lugenda maaso okwongera okunenya awuliriza lunaalwo era nga luludda lugamba nti lunaalwo luvaako obusambatuko buno bugenda maaso olunaku olwaliro era nga kinajjukira n'ensi ezaali zitaddewo engeri y'okulaba nga zituuza enjuyi zombi zino enjuyi zombi zino awuliriza okukaanya ezajja enta wakati mu ngeri y'okulaba nga zikanyisa enjuyi zombi okukomya okulwanagana okw'enjawulo awuliriza munafe mu nsi mwennyini era ebitongole by'obulamu bigamba nti wakati mugenda maaso okwongera okudduukira abantu abali mu kubundabunda wamu n'abo abakoseddwa olw'entalo eziri mu nsi eno bandiwalirizibwa okujja enta wakati mu kuyamba abantu olw'ebyokwenda okubanga si birungi n'akamu addala mu gutunda ogwennyini eggwanga lya Sudan lize liyita mu kusoomoozebwa okw'amaanyi okuva myaka egy'ensanvu okuva mu lutalo luli olwasooka lwe bayitanga Anyanya 1 vaawo ne bajja olutalo olwa Anyanyatu lunono lwatandika myaka gya 1983 awuliriza erawo wewaava okulwanagana wakati w'omukolo ayitibwa Kano John Galanga ne bannamagye abaali bakulemberwa Jeno Omar Al Bashir eyali mubukulembeze munda mu ggwanga lya Sudan awuliriza ku mbeera zonna munafe nga bwe zitambula okulwanagana okuli munda mu ggwanga la Sudan tekwataliza embasi ya bwakabaka bwa ggwanga la Saudi Arabia era nga Saudi Arabia evudde n'evumira ekikolo ekyakoleddwa ekyokola obulumbaganyi ku embasi ya Saudi Arabia mu kibuga Khartoum awuliriza mu Sudan era olunaku lw'eggulo bweto embasi ya Saudi Arabia ng'eri mu kibuga Khartoum ekya ggwanga la Sudan yakoleddwako obulumbaganyi awuliriza wakati mu bulumbaganyi obwakoleddwako n'erumi n'esobola okwonoonebwa nga kyabadde kikombola awuliriza ekyakozeseddwa mu kulumba embasi eno mu kitundu kyennyini era nga kinajjukira bulungi gavumenti eggwanga la Saudi Arabia embasi yagiggala n'ejjayo n'abannansi baayo bonna abaali bakola ku embasi abakungu bonna wabula kino awuliriza ekyalobedde wabula okusinda ku mawulire agavaayo agalaga nti wakati mu kuwanyisiganya ebyasi n'ebikompola ebisuulibwa ewavudde obutanwa obwavuddeko munnaffe okulumba embasi eno n'esobola ekizimbe kino munnaffe okosebwa era nga banengeza gavumenti omukulu gwe bayita Jeno Abdul Fattah Burhani nga bagamba nti yekozesa ennyonyi ezisuula bomu awuliriza mu bifo mu kibuga Khartoum wakati mugezaako okulemesa n'okugombola naddala bajaasi ba Dagalo abalwana n'okutumka awuliriza munafu olwaliro omwogezi wa gavumenti gwanga la Sudan avuddeyo n'agamba nti boosi bakoze obulumbaganyi ku embasi oba ku kizimbe ekya embasi ya Saudi Arabia mu kibuga Khartoum nda mu gwanga la Sudan era nga bagamba nti abalwanyi bano ba Rapid Support Forces bandibanga
boka nyini echo bebansobode okuchikola bebansobode boka nyini awuliriza okuchikola auna kuleguro munda mugwangero amuna filia Sudan era ensi nyingi zamala doko jabantu bajo munda mugwangero nga Saudi Arabia yakola omulimu gw'okusomba abantu wano nge bayisa ku mwalo gw'eyitibwa Port Sudan nge batwala ku mwalo gwe Jidda n'oluvannyuma ne bava okudda mu nsi zaabwe era nga nakati awuliriza yembeera bweteriwo era nga Saudi Arabia omulimu gw'okusomba abagwiro bajja munda mugwanga la Sudan wali okulwanagana yagumaliriza dda era yera ne yebazibwa olw'omulimu gwa ttendo munnaffe gwe yasobodde okgenda mu maaso okwongera okukola okutuusa byonna munnaffe ebiri awuliriza olunaku olwaliro okulwanagana mu ggwanga la Sudan kwatandika eyo ng'ennaku z'omwezi 15 mwezi ogwokuna omwaka guno gwe tulimu era gw'omwezi mulamba ne wiiki 3 n'ennaku 3 awuliriza nga Sudan mpawo mirembe gyonna munnaffe giriyo omuwendo gw'abantu abakafiira munda mu ggwanga la Sudan kumbi buli kaseera gweyongera okuva ku bantu awuliriza 2,200 era nga kigambwa nti abantu abakafa mu ggwanga la Sudan bayingidde 2,500 abakafiira mu kulwanagana kuno okwatandika nga 15 omwezi awuliriza gwe tuli oguwedde awuliriza ogwokuna n'ogwokutaano wabadde kulanagana kwennyini n'ogwomukaaga nagwo kennyini awuliriza wabadde busambattuko bwennyini wadde bwebityo omunnamagye w'eggwanga la Libya gwe bayita Jeno Khalifa Al Haftar azeemu okukikkaatiriza ng'asinziira awuliriza ku TV mu kibuga kye bayita Dubai n'avaayo n'asambajja n'agamba nti ye tali mabega wa busambattuko buli mu Sudani era talinayo bajaasi bonna baliyo agambye nti wadde obuyambi bonna wadde ebikompola byonna era nti waliwo amawulire agamu agabadde gagenda mu maaso okwongera okuyitiŋŋana nga galaga ndino waliwo ebikompola ebireetebwa okuva munda mu ggwanga la Russia ne biyisibwa mu Libya era bino ne biweebwa omukono gwe bayita Jeno Khalifa Al Haftar ne bisobola okuyingizibwa mu ddwaliro mu ggwanga eriyitibwa Sudan okuyamba omukono gwe bayita Jeno Muhammad Hamdan Adagaron owa Rapid Support Forces mu lutalo munnaffe lebalimu ebisiro si gituufu n'akamu ku buli kimu kyonna ate nga gye buvuddeko ne United Arab Emirates nayo yafulumyawo ekiwandiiko ne yeesambajja n'egamba teyina kakwate konna n'abavubuka be bayita bawagina abali ku kale ggwanga lya Libya awuliriza okwongera okulaba ndi obusambattuko buno bwonna munnaffe butambula wonna n'omukulembeze wa Wagina naye kennyini avaayo n'asamba jamuli agaali gagenze maaso okwongera okuteekebwawo ninaye kennyini ayina engeri gy'awuliziganya obutereevu awuliriza n'abalwanyi bano abali mu kibuga Khartoum ekya Sudan wakati mu busambattuko n'okulwanagana okugenda maaso awuliriza olunaku olwaliro wadde bwebityo ekibuga Khartoum awuliriza kati kiri mu mikono gy'abalwanyi ba mirundi ebiri wabula nti abavubuka be bayita ba Rapid Support Forces be basinze okuba n'ogutundu ogw'amaanyi mu kibuga Khartoum wabula nti ate gavumenti ey'omukulu gwe bayita Hamdan gwe bayita Jeno Burhan basinga kuba n'enkizo naddala mu kibuga kye bayita Omdurman ekyokubiri mu bunene awuliriza munda mu ggwanga eryo embeera eri mu ggwanga la Sudan awuliriza buli kaseera eyongera okukaabya amaziga era n'abannansi abali mu munda mu ggwanga la Sudan mbongera okulajana nga bagamba nti wateekeddwa okubawo ekikolebwa kubanga kumbi buli kaseera mbawulira munnaffe ezisuulibwa wamu n'okuwulira ebikompola ebigenda mu maaso okwongera ogwa mu bitundu ebitali bumu olw'okutya nti embeera eno bwe neeba teweddewo embeera eyinza okugenda mu maaso awuliriza okwongera okwonooneka era bagamba nti emmere mu ggwanga la Sudan ekeeye era nti emmere ntono nnyo era nti abantu babadde bayimiridde ku ŋŋano awuliriza mwe bakola emigaati nagyo gikeeyedde ddala olw'ensonga mpawo kintu kyonna kikyaleetebwa munda mu ggwangero olw'okutya obunkenke obw'amaanyi obukyaliyo olunaku olwaliro ebitongole by'ensi yonna ebyobulamu kye bayita World Food Program kyongedde okuvaayo nekigamba nti wanaaba tewali nnyo kyamaanyi kye bakoze Sudani abantu boolekedde okufa enjala awuliriza olw'emmere okuba nti ntono nnyo ate nga tebakyakola olw'obusambattuko obugenda nga bweyongera n'okutabalukawo awuliriza mu Sudan era basabye ekibiina ky'amawanga amagato okwongera okuva ekibeko ekyo kikola wakati mu kutereeza embeera munda mu ggwanga eryo n'okulaba buli kimu kyonna nga bwe kirina okugenda mu maaso okwongera okutambula ensi eddemu emirembe anti buli kaseera embeera eyongera kwonooneka ddala butereevu awuliriza mu Sudani munda mu buli kimu kyonna munnaffe nga bwe kitambula abantu abaakadduka mu ggwanga la Sudan bali mu miliyoni emu n'ekitundu ku miliyoni emu 1.8 abagenzi nga badduka awuliriza okwongera okwonooneka
kuwonya obulamu bwabwe awone wavudde okulajana n'okakasa nti bwana bati wali nnyo kyamaanyi kikoleddwa embeera yandongera okwonooneka awuliriza embeera yandongera okwonooneka mu ggwanga lino eriyitibwa Sudan ku buli kimu kyonna nga bwe kiri awuliriza munnaffe ne bwe kigenda nga kitambula wonna mu buli kimu kyonna mu ggwanga erya Iran ag'amawulire agava munda mu ggwanga la Iran bw'ati omukulembeze w'eggwanga la Iran bamuyita Ibrahim Raisi mu butongole alangiridde n'agamba nti agenda kuba olw'ekigere mu nsi ssatu eziri mu gutuntundu oguyitibwa Latin America era bw'ati omukulembeze ono ow'eggwanga lya Iran bamuyita Ibrahim Raisi yalajja mu bukulembeze bw'eggwanga lino awuliriza erya Iran yagamba nti ky'agenda okukola mu bbanga ly'agenda okumala ng'akulembera Iran agenda kole soboka kyonna okwongera okutondawo emikwano n'ogenda ng'anyweza enkolagana wakati wa Iran n'ensi endala zo kennyini bwe bakkaanya obulungi munnaffe buli kimu kyonna nga bwe kitambula era bw'ati omukulembeze ono owa Iran bamuyita Ibrahim Raisi wiiki ejja agenda okutandika olugendo lwe olugendo okumutuusa mu ggwanga lye bayita Venezuela n'ogendako mu nsi bagiyita Nicaragua ssaako ne Cuba munnaffe gy'agenda okugenda era omukulu ono omukulembeze abadde yaka mu ggwanga lya Indonesia munafawuliriza era agendako ne mu ggwanga lya Syria munafawuliriza n'agendako mu ggwanga lya Kajakistan Russia wamu ne Tajikistan awuliriza nayo n'atuukirayo ddala waliwo amawulire agamu agalaze nti mwezi ogw'omwenda bw'ati omukulembeze ono agenda kukyalako ne bwakabaka bw'eggwanga lya Saudi Arabia wabula nga Saudi zennakakasa ddala obanga ddala kituufu minisita pulezident ono owa Iran munafa agenda kutuukirayo ddala era ng'ekigenda okumutwala awuliriza mu nsi zino eziyitibwa Latin American countries omuli Nicaragua ne Venezuela agenda kunyweza mukwano n'enkolagana ya nnamaddala eriwo wakati w'ensi zino zonsatule omukulu ono gy'agenda okukyala okwongera okunyweza obumu n'enkolagana ya nnamaddala munaffe buli kimu omukulembeze ono Ibrahim Raisi ku lugendo lwe lwagendako munnaffe agenda okuteekateeka olugendo luno munda mu ggwanga lye erya Islamic Republic of Iran Iran yabadde yakavaayo n'erangirira mu butongole nga bwesaba okuludde ekyokulwa ensi ekijja ekiyitibwa Al Fatah awuliriza kiyaggyeko engalo mu bbanga si ddene munnaffe eweredde ddala Iran yatuuse mu nsi zikiri maanyi ogenda maaso okwongera okukozesa emizinga gye bayita hypersonic missile awuliriza oluvannyuma okugenda maaso okwongera okulaba ddala munnaffe nga yagutongoza era ng'abakugu bongedde okutunula omuzinga guno ogwa gavumenti ggwanga la Islamic Republic of Iran gwe yafulumiza oguyitibwa hypersonic awuliriza mizairo ku liyanja lye bayita Pacific Ocean awuliriza ku liyanja lino bongedde okuvaayo ne bakakasa nti batandise okulondoola okwegezaamu okw'amaanyi okuli wakati w'eggwanga lye bayita China n'eggwanga munnaffe erya Amerika era ng'olunaku lw'eggulo gavumenti ggwanga la China ne gavumenti ggwanga la Russia batandise okwegezaamu okw'amaanyi ddala era ng'okwegezaamu kuno okuli awuliriza ku liyanja lye bayita Pacific Ocean ng'enkambi ya Russia wamu n'emmeeri za Russia ennwanyi zirubira za Russia nazo kennyini zeetabye mu bino byonna ssaako n'ennyonyi z'eggwanga lye bayita Russia zeetobye mu kati mu kwegezaamu n'ez'eggwanga munnaffe lye bayita China minisita wa nsonga z'ebyokwerinda wa gavumenti ggwanga la China agambye nti okwegezaamu kuno kwe baliko olunaku olwaleero ng'abali mu kitundu awuliriza kino ekyesika ekya Pacific Ocean kigenda kuyamba nnyo okwongera okunyweza obumu n'enkolagana munnaffe eza nnamaddala Russia yasindisa ennyonyi zaayo ze bayita TU-95 za mutawana nnyo n'emizinga gyawo gyennyini awuliriza okwongera okwegezaamu ddala n'ezi bayita Zian H6K n'endala ez'enjawulo wakati mu lutabaalo luno munnaffe lwe balimu olunaku olwaleero era nti Russia n'ennyonyi zaayo endala baziyita SU-35 wamu n'ezi eggwanga la China China eyina ennyonyi ennwanyi ey'omutaano bagiyita Chinge bagiyita Nkinyanga J18-1B munnaffe yamutawana wonna eggwanga la China ne gavumenti ggwanga la Russia balinnya mu kamu era batera okwegezaamu okwo nno okweteeka ne Iran ezira okwegatta nayo bennyini awuliriza nabo ne basobola okwegezaamu okwegezaamu kwa Iran China ssaako ne Russia kutera okubeera ng'omwaka gwakatandika wabula kuno kuli wakati wa China ne Russia bali ku Pacific Ocean
nyonyi nga zibu kakumeri sakono kwegeza mubanga wakati mwulichumucho namne juke ante Gwangala China lino obutakanya nechizinga chivaita Taiwan tenge gamiti Gwangala Amerika ewagira auliriza echizinga jinoro wagira Taiwan ukosegana nga chukutude kuchuluga Beijing Russia cheta kiririza mune ilanti wandibao mission nga Russia egenda maso kuyamba China wakati mu China kwagala okulumba kazinga kano kivaita Taiwan auliriza okongera okunyweza bulichumucho namne Gwangala China auliriza jabuvude ka Amerika yalangiri dembotongo nga kampuni mu ya gamiti Gwangala China vajita deko nati luwati olensu nga chigambibwa eno yamba Iran Iran biyakoze omuzigo guyitibwa hypersonic missile bagamba ndi China yayambye Iran okola omuzinga guno nga kino okudda ko kiri kimu okulaba nga kampuni egambibwa nti yewa ebintu ebikozesebwa mizinga eri Iran balina okugitekako nati ezamaanyi era nti wakati ngonna bwato awuliriza omukungu okuva munda mu ggwanga la Japan bamuyita Hirokazu Masuno avudde n'agamba nabo bali mu kulondola bulungi buli kimu kyonna nga bwe kigenda maaso okwongera okutambula eggwanga lya South Korea sako n'eggwanga lye bayita Japan awuliriza ziri okumukenka olw'ensonga ndi okwegezaamu kuno kuli kumpimpi n'ebitundu bino byennyini era nga ne Taiwan yeekengedde nti okwegezaamu kwa Russia n'ejjayi ne Beijing akwandirwa kulina ekigendero ekyolo eky'enjawulo kye baliko era bagamba nti nabo kennyini tebatudde butuuzi mbalina okuteme empenda zonna okulabira ddala ng'awuliriza ambasobola okubako ekikyusibwa munnaffe ku buli kimu kyonna nga bwe kigenda nga kitambula mu nsi ezo ne bwe ziri awuliriza munnaffe olunaku olwaleero.